Hello. Mukyala Alice Jebaleko. Bannange nsanyusa okuwuliriza. Nange nsanyusa okuwuliriza mukwano. Mbadde nzijeeyo kati. Okakasa. Mbadde nzija. Kiki mutawaana ki? Maama Rebecca Jingo omwana wange. Omwana? Rebecca Jingo omwana wange masikulinde dakiika eno mbadde nzija. Omwana kiki? Rebecca Jingo. Kale biwanvu kansoka nfulumeko wabweru. Oli ludda wa? Ndi nagulwa n'atwali naye mbadde nyina badokita nga bamukebera. Omwana yabaaki? Rebecca Jingo. Nagenda nenzire nfuna olubuto. Naye nga nyina ebintu bye neeralikirira. Nengenda mu ddwaliro okuzaala. Bwe nagenda mu ddwaliro nze nyina abaana basatu naye nze olubuto olunkwata eddakiika 3 nga amaze okuzaala. Kati bwe lwankwata nengenda mu ddwaliro olubuto ne lunuma nentuuka ku gundi time ezaala sindika omwana. Bwe nasindika omwana n'afulumya omutwe. Omwana n'adda munda eddakiika 6. Yafulumya omutwe n'endaba omwana n'adda munda eddakiika 6. Kati we yajjira munda amaanyi ne ganzigwamu. Kati banansi oba bakola ki omwana ne bamusikayo. Kati bwe bamusikayo kati nange amaanyi ne gajja nga gadda engulu. Ne bawujja omwana eddakiika nga 3 omwana n'agaana okukaaba. Kati ne bwe najja ne mpulira ng'eddoboozi ne lingamba lwaki ozadde omwana ow'okuna. Ningamba nindaba tewali muntu. Banansi beenenya tewali amanyi abaana beennyini. Nembeerawo ne bawujja omwana n'agaana okukaaba eddakiika nga 3. Kati onnansi kyava nangamba bisa omwana mangu mu ddwaliro eddene. Nemuleeta wano ne bamukolako bambi banyamba. Omwana ne bamukolako n'adda engulu. Naye okuva emyezi 3 omwana takaabangako. Rebecca Jingo nasindika omwana wa kiro 5. Kati wengambira alina kiro 2. Omwana alina emisuwa banga emisuwa gya guliini. Waliwo omukyala n'agamba oyo omwana kirabika kideego. Nze nawulirako eddeddako nga babyogera naye siri nnyo. Kati ne bangamba wano omwana tosobola kumugyawo eddakiika eno. Oba n'ofuma geeti naye tebakukkiriza. Kati dduka mangu ogende ku biiti bagenda kuyamba bamanyi eddagala. Kati kwe kujja omwana agenda mpola. Rebecca Jingo n'otunulira omwana ono. Naye ekintu ekinnuma era ekinnuma nze omwami wange namusanga n'abaana nenkuga abaana be mu bulungi mu mutima omulungi siri muntu mubi. Naye omwana wange ono omusajja nkisiza bubi nabwebeera famire ye. Rebecca Jingo ebbanga lyamaze mu ddwaliro nkwatagana ne balamu bange bonna naye tewali muntu yali agamba nti kankubira esimu omwana yasize atya oba yasiibye atya. Tewali muntu yali azze mu ddwaliro abo bakugamba nti twate omutwalo gw'essente guno ogule emmere. Rebecca nsiibye enjala nsize enjala naye nagamba sigenda kukabira muntu yenna nange sibagambangako nti mumpe kino ne kino ne kino ne kino. Naye taata w'omwana yennyini ayinza okumala amanye eddagala ya ssente mu ddwaliro kulya kugula ddagala. Naye amala wiiki 3 takulya essimu tambuuza te mwana lyata bw'abaako ndowooza abaana ab'ewaka be bagamba twagala kwogerako ne maama kuba essimu naye omwana muwala wange wa myaka 7 n'enjogera naye akugamba ti kankusindikireyo wadde omutwalo wadde ne bweki. Rebecca nyina ennaku kulya mwana wange. Nze mbadde nsaba omuntu yenna saagala ssente Rebecca Jingo. Ndi omukazi ayeekolera, ndi omukazi ayeefaako ate amanyi okukola. Ekintu ekinjagala banange nabampuliriza kati
nze sinja Rebecca n'otunulira ku mwana ono yidda kukaaba n'amaziga. Sorry. Nze nsaba muzibakisa yenna alina eddagala esobola kutumula omwana wange. Kyenjagala. Nsaba kubuuza omwana oyo ayonka bulungi? Kuva lwe namuzaala Rebecca takaabangako tayonkangako. Abeera waatya? Nagula amata nagambako dokita w'abaana omukulu. Nemugamba omwana oyo n'ekifuba kye kyennyini kyambula ku lw'amaziga amangi. Kyambula nemubuuza omwana ono omukoze nta nagamba kama amabeere nagamba muwe miirizi 10 nga bwenkama amabeere nja mumiirize miiremu oba 2. Niwabako omuzira kitagwe naali nayo wano muwoodi nampasi yagenda nagula omukere gw'amata. Gwe muwaako n'essawa ya kaakati. Eka olaba omwana ono oyinza okukaaba amaziga. Nkitegeera. Yonna n'omulaba fresh omanyi omuntu omuzeeyo w'emyaka 9 mwana bw'afaanana olususu lwe. Kale olususu kugamba nti yali munene n'akendera amagumba ogabala. Ennyama yonna yaggwawo yenna. Omanyi omulambo? Abasawo bagamba ki? Omanyi omulambo? Ngumanyi naye maama togugeraageranya ku mwana. Omwana nze namuzaala ng'amwagala. Omwana yenna alinga omulambo. Banange. Ye abasawo bembabuuza bagamba nti omwana yakoowa nnyo. Kati ali ku ddagala? Batuuse ekiseera ne bamugja ku ddagala amalawo nga wiiki. Bamala wiiki nga2 nga tebamuwa ddagala nti mu mubiri. Kati amagenda wiiki tebamuwa ddagala lyawo jasita lyawo oxygen. Kaakati wandiyagadde njogereko ne taata w'omwana? Osobola kwogerako ennaku. Ekanaka ekinnuma Rebecca lino nze nasanga omusajja oyo alina abaana. Nenkuza abaana mu bulungi. Omwana omukulu namusanga wa myaka 9. Kati alinga emyaka 22. Naye afuuse mubi naye byonna. Sijja kuwaliriza muntu oba nti Katonda yamanyi. Kaakati ekinnuma kuba lwe nadda ino mu ddwaliro taata we tajjangako kumulaba n'agamba. Lwaki? Lumu dokita ayagala kwogerakoko naawe bwe yadda. Teyajja lwaki? Bwe yadda taddanga tiwali muntu w'ekikaasi oba bwe yageze n'agamba omwana ali bwati ne bwati wadde kunkubira esimu wadde. Nze ndi ku lwange ne Katonda wange. Amannya ge yani? Bamuyita Moses. Kati naye ajja kumungambira. Oti omwana gwe ali mu ddwaliro omanye embeera gy'alimu osembyeyo omulaba. Egyo oba omugamba. Kale neyanza nnyo okwogerako naye mukyala Alice era nsaba obeereko ku radio ng'owuliriza. Kale nnyabo. Kale babaye. Ng'owuliriza Beat FM ekintabuli ky'omuziki byebyo okuva omukazi bwe yazaala omwana omusajja atafaayo omwana we yali mu ddwaliro bagamba kireego gwe bazaala ow'ekkiro 5 kati amagumba gali kungulu amulabanga ayi mukama kiki tuliko kino naye wuliriza okusaba kw'omukyalo oyo bambe oddemu essaala ze ku lwa muganda waffe mukyala Alice oyo omwana we alina ekireego bamuleegera mu lubuto munda kiyinzika okuba engeri nga gyakunyonyoddemu okuva omwana lwe yazaalibwa tavaamu kigambo teyayonkako wadde era amabeere bakamula makamule ali mu ddwaliro ennaggulu. Kwali awuliriza omukyalo ono kimuluma agamba omusajja ono tandabiridde omusajja ono mwagalidde abaana abakulu naye kimuluma mukazi wattu kimunigina akkiriza njogere n'omwana era nja kwogera naye kama mbaya ni mbaya sisobola kulemererwa. Anyway, katusooke tubeeko kye tumugamba. Madamu Rebecca Jingo webale kutuweereza. Nkale. Kakati omukyala ngenda mulagirako ku ddagala ly'ekireego. Enyabo.
afune sere akeyeyo k'omuluggya emirandira gy'akatengotengo egy'omusambya ebibajjo by'ejjirikiti n'ebyomusasa bifumbe omwana amutonyezeeko mu kamwa ng'amatondo mpola anywe n'okumunaazaako omwana ajja kutereera. Nze Farida Eziroobwe. Neyanziza nnyo omukwano Farida Eziroobwe. Mukyala Alice okwogera kuba kwaffe ako neerabidde okukugamba okukola kuba kuko era nga bw'otugambye nti tutwagalako ssente wabula eddagala balitandise lirecording olifune era ng'eyakugamba nti adduka emisinde ku biiti ffe tugenda kukola ogwaffe ogusigadde gujja kubeera kuko nga n'abasawo mu ddwaliro bwe bakola ogwabwe. Ssere akeyeeyo akatengo omusambya ejjirikiti n'omusasa ofumba n'onaaza omwana waffe ate n'omutonyezaako ne mukamwa. Neyanziza nnyo omukwano neyanzege wangi. Hello. Yes my dear. Nze Silivia nakitenda nina muŋŋoona. Ennyabo. Nze mbadde njagala munagirira ku ddagala ly'ekirego. Ennyabo. Tuyanziza nnyo omukwano gwange Sylvia enamuŋŋoona eddagala lyo tulisiimye. Hello. Mami Becky. Wanje. Babale kuweereza. Tukola ebya Silivia. Akwate akatuntu n'akasajja. Ennyabo. Akakuta akafumbi. Ennyabo. Omwana amunaazengako amunywesengako naye afune ekisosonkole ky'ekkovu kyaba amuweesa nga anywa ekirego ajja kuwona. Akatuntu n'akasajja. Akasajja. All right. Neyanziza nnyo bannange. Hello. Hello Sebo. Mukama wange nga sikuwulira. Ogambye. Taata. Nti omukyala omwana takaaba munnange bukyanga amuzaala. Akwate obutiko obubaala. Taata. Abuyise ku nnywanto ez'amabeere. Emam Esebo. Omwana ajja kaaba bw'ataasirika alina kuddamu kuyisa ku nnywanto z'amabeere obutiko obubaala. Yes Sebo. Amannya agange nze Kiwombojo Abdallah. Neyanziza nnyo. Nakikungube Masuliita. Abe Masuliita bandabire nnyo. Obutiko obubaala mukyala Alice. Obutiko obubaala. N'obuyisa oti ku mabeere oti nti omwana ajja kukaaba. Olina Rebecca Jingo munange. Hello. Mama. Taata. Webale tuweereza. Webale kunkubirako. Ono yasimye nakiragala. Tukoze tutya? Kati nze mukyala mbadde musaba. Yesebo. Afune kannawolovu akateme kakakira. Mamaze. Afune akagoye akakira akazinge mu kagoye. Omwana akamusibe mu kiwato. Mama. Ntekaluma. Nkitegedde naye anaakajjawa. Wabula. Baswiti. Eddagala eririmu mutusaasire. Bannange temutuwa bitukaluubiriza. Mulimu ebintu nga bikaluba. Akatema akanawolovu agenda kukasangawa. Kukuno omusana ogwakanga ettabbu. Kibira kyawe gwani gwanaatuma. Mpozi ng'atumye omuntu. Nakiwulirako ko amazima nakiwulira. Akakira n'osiba mu kagoye n'osiba mu kiwato ky'omwana. Naye nawolovu agenda mujjawo. Arawe. Byonna tukwasaganya mpola. Bakazi bazaala abaana nga alina kamuli. Kale kanjogere kamuli. Omwana nga wa yero. Aba yeetaaga ddagala tulimuwe. Omwana ayonke. Omwana dengulu atereere nga n'abasawo mu ddwaliro naggulu bakola ogwabwe. Omukyala akunnyonnyodde bamuggyako ku ddagala n'omwana ne bamuzzaako. Bo bamugamba kimu omwana yazaalibwako ye. Batiteeberezaamu omwana gwe bazadde nga wa kiro 5. Wetuwogerera n'amagumba gali kungulu maama we amulaba ng'omulambo nze kyensazaamu. Nkisazaamu oyo omwana agenda kuba mulamu. So kati mwe buwalamu obwagala okuzannyirira. I don't like that. The next time you do it ngenda kwasanguza amannya gammwe mwenna. Ne bu boyfriend bwamwe bumanye nti wano tusaagirawo. Wamma. Yabaliko Auntie Becky. Omukyalo oyo babanga omwana yamuzaala nga walina ekirego namufunako omwana namuzaala nga n'ekirego nebandagirira nabbugira namuteeka mu kyogero nga kya lugero. Bwe namala okumunaaza omwana oyo ebintu ebyo era nabbugirayo mwennyini ne mussa
ne mukola olufufuge ne muteeka mu bizigo ne nsiiganga omwana n'awona namuzaala nga n'owanga alina ekirego naye bwe kibanga kirego ajja kutereera ku nabbugira n'olugero ng'abikoze ekyogero beera bulungi. Neyanziza nnyo omukwano gwange nabbukira mu kyogero ekyolugero. Mama wange Naalongo gattirizaako. Madamu Becky webale kutuweereza omukyalo oyo afune akakuba jjiri, afune enkami, afune ettaka ly'enkulukuku, afune n'ekyayi kya gonja, abiyenge ateeke omwana we mu mulyango abimuyiire ng'afubutuka eno nga omwana atunudde eri afubutuka eno n'abimuyiira mu mugongo. Bw'amala afune ekyayi abe ng'agenda asala ku misuwa bw'ati agenda akigezaako nga bwoga nti okwatta ejjiri togenda okoona ku misuwa. Bw'amala afune gonja waaki doodo w'amagwa anogeko ebikoola abeere ng'abimusiiga. Madamu Becky okimanyi ne doodo gw'oli oyo ddagala era alina obulwadde bw'awonya ne weewuunya. Nze Naalongo Katongole Masajja omwana we ajja kuwona. N'ekirala omwana amugye mu ddwaliro okiwulidde okisigeni mpozi nga oba nti okisigeni naye kati eddagala n'alimusiigira ng'omwana ali ku kitanda ne feeding yennyini omwana eyinza okuba alina kyalaakinga. Omwana amuliise bulungi afune mukene afune ejje eryankoko eŋŋanda abeere ng'alifumba nga liri hafu akubiremu mukene. Okiwulidde omwana wawutako bijiiko bibiri omwana amuwe glukosi omwana amuwe dalozi. Omuzadde olina kuyiiya aleme kugamba nti ate omwana wange agaanye okukola kino agaanye okukola kiri. Eddagala ly'okukaaba afune emmwanyi afuuyire ku mabeere. Mwegayire mwana wange yonka nze mama we yakuyosa lwaki ozira amabeere toddamu kuzira amabeere yonka mwana ajja kuyonka. Nze Naalongo Katongole Masajja. Neyanziza nnyo omukwano mama wange Naalongo Katongole Masajja olina Rebecca Jingo. Mukyala Alice bino fe okwogera kuba kwaffe okwogera kuba kugwo okukola kuba kugwo. Okay? Neyanziza nnyo. Wanje? Hello? Hello. Wanje mwange. Afuna omuvuuvuumira. Agusogole nga teguli mu mazzi nga bw'amuwa bw'anywako kuba n'owange bwe yali nga magumba nga nsawo njereere. Kati afuna omuvuuvuumira nga teguli tagussaamu mazzi amuwe nga bw'anywa bw'amusiiga amuwako obujiiko bubiri kuba tegukaawa. By'abaamuwa ajja kuwona akikole nga akinyiikirira kuba kati obulwadde bwava ku ye omukulu. Okay. Neyanziza nnyo. Hello. Wanje nyabo. Nange simanyi Luganda bulungi naye omwana ng'ayina emisuwa abeera n'amahano. Amawano. Gaba mahano kati bw'aba mulenzi ejjano taata we aba ye yalikola ate bw'aba muwala maama we. Kati agona ano g'omuntu n'aba yaleebera omulambwe omuntu wubiisire. N'aba alina okulonda omubazi ogw'amahano gw'aba alina ejemisi ya kiragala n'amahano baleko ekireego omwana tali kubasa kugira emisi. Nasigala ndi mbabazi ndi hanu ya Rwengo aronda gw'omulambwe amahano g'omulambwe. Neba ntiseemu olwaleero. Nange nsanyusa okuwuliza mama wange nsobina nti olulimi lweyogedde alutegeera kubanga naye engeri gy'abadde ayogeramu olulimi yampulekedde nti lwerwo. Anyway, Wanje. Sorry my dear. Hello mkwano. Yep. Hello. Wanje munange. Tebaleko Becky. Kale munange. Kuno gwa mulundi gwange ogusoosa okuyitamu. Ye nnyabo. Kati nalwaza omwana oyo okumala emyezi 8 mulago. Wakola otya? Namutwalako ku musigo ne bigaana ne bandagirira ekittavu. N'omunaaza n'oteekako olulagala lwagonja ku kittavu. Kati bw'omala okuteekako olulagala lwagonja ku kittavu n'omunaaza nga mu mazzi omwo mulimu nga mulimu ki maama? No maama naabula obulidde bwa mukwano nga mulimu ki mukwano komawo. Katonda wange maama komawo mukwano gwange okomye ku lulagala lwagonja kittavu. Komawo mukwano oyongera okumunyonyola ye kwali awuliriza era tugenda kufuba okulaba nti buli kimu tukikola. Hello. Wanje munange. Ye mukulu Mbagoma. Yontusi nempereza ennyabo. Hello.
Hello. Hello. Mukwano. Madamu Becky webale kuweereza nze Maria Musemba bule. Munange nange wange yali tayonka nga nokkaaba takaaba. Naye nze munange mpozi omukyala yamuwa eddagala ali ku namba. Allo. Hello Mkulu Moses. Wanji. Jebale ku sebo. Kale. Nawe jebale ku. Olipize nnyo mukama wange. Obadde ogamba ki? Nsaba kwogera muko naawe. Gwosinzidde mu kampuni ki? Siri wa kampuni munnange naye nsaba nkweyanjulire. Oyina amasaali. Nkweyanjulire taata. Neyanjulira. Neyanziza. Nze Rebecca Jingo. Rebecca Jingo gwaleetiro. Yes sebo. Munnange kyovula nsabye obudakiika bwo njogereko naawe. Yogerako nange. Munnange nva kwogerako ne mukyala wo mukyala Alice. Ng'ali mu ddwaliro Naggulu. Naye ng'alina obulumi ku mutima. Agamba tomufaako ate ng'alina omwana omulwadde. Nsonga kitaata. Rebecca Jingo. Wanje munnange. Omukyala gwe sifaako ne ku simu ye ndeggulo nawogezaako sinsi kenda zinabadde nfunyeewo ogamba olyande simufaako. Owange njogeddeko naye omanyi yajja wano nayo n'alaba abantu bange kati nkedde mukubira ku kasimu ne mubuuzaako oli otya n'angamba munnange omwami wange tanfaako ate nga nze ndabiridde abaana b'ebbanga ddene omwana ali mu ddwaliro ak'okulya kabula yeetaaga eddagala mumbuulize namukola ki. Rebecca Jingo ekigambo kyeyogere kituuka. Naye wakasente nawe nga mayolako si nze ndi mukozi wa wayalingi. Baaba. Ebizimbe. Taata. Ennaku zino emirimu gyesiba wali wadde mulimu n'ogumu naye Rebecca Jingo nze nkakasa. Omukyalo oyo mulinamu abaana 3. Naye ogwe yazadde waakuna. Kati omukyalo ng'abaana nabo ennyingi abatomba yina balinange balidama nti oba ye waka oba wadde omuntu omulala nino banoonyeza ekyokulya nino noonyeza naye nyini ekyokulya mu mbeera eno nga womanyi tewali mirimu mbeera awo ne webanga Rebecca Jingo ofunye 15,000 embeera ngitegeera nzimuwa ne gwe nyini bankubidde yale ne muganda we nange ekyokulya kikoze ki Rebecca Jingo ndaba mpulira ekintu ekikwalagana n'omwana wange baba nga mwana nze muzaala kati nina ebito abato ababe 3 mbalina waka wange kigamba nti oba abadde yavudde wala nange embeera y'ekakyo kano y'ensimbi ngitegeera nange n'alowooza nti tukola ki tewakyali atuwa mirimu tewakyali wetukola kiwetukola omaze ebbanga ki nga togendayo mu ddwaliro ogenda mu ddwaliro Rebecca Jingo nalyoza embeera eno kitukutwe baaba kijabejo bwe mba ngendayo ewe navuga kagaali nina motoka nina motoka yiri embeera yange si yekijjaga tuba tulina sente tuba tulina naye nyini akimanyi tetulina kampuni oba tulina bizinesi tikakano twali twakasenguka netuddeyo twali tubeera kiwaatuli netuvaawo netuddeyo mu kyalo tetulinawo bizinesi tetulinawo kiki twakayingira maka twakamalamu kale emyaka 2 naye nga sinaba kusetolinga nti oba nfunye akabizinesi kakano ke tunajjamu yinkamu eya buli nnaku nkoleza bukolerezi bino bya wayalingi nentegemerera bwentyo bitegeera siinawo mulimu nti oba musuuliridde munnange nze newe ba wiiki nsobola okukwata emitwalo oba nfunyemu 4 oba nfunyemu 3 emuwa sobola ddena Rebecca Jingo ate kutunda we tubeera nkitegeera mukwano kaakati nze mbuuza nze entambula yennyini baagizikiza Rebecca Jingo nkitegeera omwana yennyini baamuzaala nga tugenda weba twamalayo kunona abaana ku ssomero Rebecca Jingo yazaalira akaana dear yava mu nnyumba wange siga nti watuyomba oba akaana kaikyanga mu mazima waayitawo bbanga ttono nnyo ne batuzikiza ne ku masaiti nga bakyakizaade aliwo yakola ki bwe baaliwo yanzidale tuba situkola magineera awaka naye nga lazima mpalapalanya buli kifo kyonna nenkiyiyayiya nze naweerezako ne ku musenyu nga mfuna omutwalo gw'essente gumu wewunye nga nkola nepoota naye nga sente era nazo nzikola ki oziwaayo mwana wange omanyi ekimuluma no mbuuza gwe nga taata omanyi ekiruma omwana Rebecca Jingo wanje
Imukkiriza nankuyo ku radio yo buli kaseera. Oli Katonda. Nze si Rebecca Jingo n'oyo omukyala mubuuze bungi fere tulina bintu bya kisawo Kiganda nze nakulira ntinda kiwatule. Sikulire mbyakweraguza sikulire mbyakitamize naye madamu wange oyo agenda n'agunjawo embeera mama ey'okuyingiza ekisawo Rebecca Jingo ng'omuntu tukulidde mu mbeera ya kitamize eyo omuntu najja amusiŋŋaana mu ddwaliro n'atandika omuyingizamu embeera ya kitamize maama ng'abatamize abo omanyi batwala ssente nze nawakanya ebintu ebyo era nze neesiga Mukama Katonda wange kubanga sirina kyenkoze nga nkikoze ku jjagu amina mbikoze nga mbikoze ku maanyi gaki kwa Mukama tuli banaddiini ndi mu kisaayo naye yagenza buli kintu kyonna kyonna maama akyekwasako ku musawo buli kintu kyonna akyekwasako ku musawo kati ye yakugamba ki saagala kulumbagana basawo kati awo agambira nze simufaako aŋŋamba bwe mubuuzako nti omwana yatuzaaki oba omwana ali ati aŋŋamba ekyo nakyo kimbuuza tokimanya ekimuluma Rebecca Jingo siri Katonda abantu bonabona abali mu ddwaliro gogenda malwaliro ogenda buli wamu awo nawonawona twandi bonabona baloze obulwadde bubeerawo Mukama Katonda oyo omwana yafuma bufumi senga agamba Rebecca Jingo nti omwana abaddewo n'atandika okulaluka oba n'atandika oba okugwa kaŋŋambe oba okugwa ng'ebitulu bansiwe bityo awinza ogamba nti Rebecca Jingo bakoze naye omwana afulumye mu lubuto n'obulala bwe buli waliko okisigeni ne bwe bali enaggulu ennyonyi waliwo n'obutakuze waliwo obwenkana emmese nze sirinaamu kikiriziganya ne mukyala wange awo wetutakwatagana era nga yaŋŋamba nti omwana nze ekimuluma nkimanyi kati mukyala wange yafa njoke mufune oyo Rebecca Jingo omukyala gwe nina oyo yaliiwo era nali simukwanangako era nga simwagala kati naye omuntu nga ofudde era mukyala wange yafa zaala odia ebwe yafa nali sikwana oyo mukyala gwe nina kati ddala omuzimu nga tegubadde nga tekumanyi nti oli mujja waagwo guyinza okulumbagana nga ye bw'agamba n'ozaala omwana asooka ali myaka 8 n'ozaala owokubiri Rebecca Jingo ali myaka 6 n'ozaala asembayo ali myaka 3 n'ekitundu maama ng'era omuzimu gukuleesaawo nedda maka gaabwe nga yo yamuzalira mu nyumba bo bano weebali balinaako buzibu yazadde kanuni nekekyanga Rebecca Jingo naawe osobola ozaala omwana eyekyanga kituufu tesigama nti olwo obeera ng'omukyalo olwo omukyaye mugobye nga nkubire akubulireko oba nali muvumyeko oba yali baddeko mu ddwaliro mu Rebecca Jingo neyeekanga oba nemusooza naye ye tantusitako mubuuzako nti owaayo omwana yasuza atya senga Rebecca Jingo badde sifaayo nali badde sikwatwadde n'ekikumi muweereza naye buli kikumi kyenfuna tusigaza waakiri ffe ne twewola waakiri kadaala walya kyokunywera ku kyayi naye nga sente zikoze eki kati bukulu Moses mbadde nsaba mugambe ntya omugambe nti oli kadugala kwagala agumiikirize nze gyesaagalira ddala mukyala wange ekimunyiirizako kiti kintu kimu kiriwa ayagala nnyo ebyeddogo abiveemu tukula Rebecca Jingo twazimba ennyumba yalikako abapangisa ate za bizinensi nze kale ye yalowooza ku bwongo bwe kyakaana akazaala sikaagala alitaka tuzzeeko omwana kati oba aligatagata kitegeera obunyiivu naye simulinaako buzibu kale taata era nakasente genja okufuna ne bwebanga kakozerwa jakamuweereza bweba kikafunye Rebecca Jingo tasobola kumufunako kale taata naye ogendako n'obalambulako kko bw'oba ofunye obudde bwe Rebecca Jingo olumu buyinza okumbula lwa nsonga sinina wasiwasi w'ensimbi nabo nkimanyi baagala ssente kale weewaawo naye kale eddakiika 2 era singa emmotoka bazita nkwegayiridde wubayo olugulu w'ekigere kati emmotoka gye tuyinawo yafudde gearbox singa twatuuseewo dda dia bagituwa ne tugitika mu parking twagenza ogijjayo kuba twagivugako olunaku lumu lwaddako ne babaleetera emmere olwaddako musebe n'atuggala kati yatuggala emmotoka eri mu parking era weeri wano bagisumuludde wano awaka kale katusabe Mukama Katonda byonna bitereere olowooza nze saagala baana bange kulaba kujje olowooza tebamunsaba baana bamunsaba buli nnaku bano benina bana bato nkitegeera olaba nejjakankanga taata maama waffe yakuviira yasenguka wano ekintu ekisembayo myaka 3 kino nemugala munaye tanasenguka naye tugenda kugendayo era webagimalira ne bagimaze leero tugenda kujjayo naye azze okwogerako naawe
naye utewuubayo tekitegeeza nti simwagala. Omwagala nkitegedde. Mwana waka yena siri waka. Akuume taata. Ayina n'amaka ge nno senga abadde akayana nga oba aviira bweru. Yali mu nfumbo era yalina nnyini waka. Nkale ssebo wange. Tavudde waka. Akuume Mukama. Amiina. Amiina. Obiwulidde eby'omwami. Ono Rebecca Jingo gye baleko bale tuweereza agenda funa omumala afune n'omuwanula nkuba gubeera mu nsiko gwa bukoola butono babikazenga bamuteerenga ku caayi bwe bamunaaza n'ekirala kyemanyi ku baana abo bafuna endagala ne bazigatta nga 3 nya ne bamuteekamu nga mulimu abuzi obubuguma ne bafuna esaaniko ekadde ne babeera nga bamunyiga mu mugongo muno emusuwa egyo gitta kubanga ze nalabako omwana yali ku bwatyo nibabeera bamunyiga buli ku makya ng'enjuba tennavaayo buli ku makya ng'enjuba tennavaayo nga bamunyigisa eryo esaaniiko omwana oyo ajja kuteerera ono yateera yatuula naye okuyimirira kwe kwagaana naye ono yajja kutuula kubanga ono yatuula bamunyiganga bwe batyo okeddenze Evelyn K enamuŋŋoona neyanziza nnyo omukwano Evelyn K enamuŋŋoona yongereza ku bya Evelyn K nkulamusiza mukyalo Rebecca gye baleko gy'otukolera siima nnyo nze mukyala Namwanja Rehema naye omukyalo oyo musaba afune akeeyeeyo ke bayita akabamba maliba afune omweramannyo afune obutiko obubaala abuyenge afune olulagala olwa nakitembe n'olwagonja afune akataasa nga tekakozesebwangako nga kapya amwabayengera eddagala eryo amazzi afune amazzi ag'oluzzi oba ag'omudumu amazzi agatali ga taapu wabula amazzi ag'oluzzi oba ag'omudumu gabayengangamu anaze ng'omwana oyo ng'enjuba evaayo n'enjuba ng'egwayo buli lunaku ajja kufunawo enjawulo nange nina muwala wange bwatyo bwe yali naye kyali ekirego kyokka naye yali akaaba naye nga yali kyali kirego kyokka naye kati ali myaka 27 badde nsaba akozese ku bintu ebyo ajja kufunawo enjawulo nga neyanziza nnyo mukwano neyanzege olina Rebecca Jingo omukyala Alice okwogera kuba kwaffe okukola kuba kukogwe ng'omuntu yongereza ku bigambo bya maama ebyo Adamu Becky omukyalo oyo njagala afune ebimuli by'omusambya afune ebimuli by'amakaayi bw'aba amaliriza njagala nteremu omubisi gw'enjuki ogenda funa obutiko bonna bonna oba bubaala obutiko bonna bonna obuteekemu ogenda funa ensujju ento ogikolokotemu ebiryo twagala biryo jamu ebiryo by'ensujju obiteeke mu ddagala eryo ogenda fumba omwana omuwanywe deni mu kyogero ky'omwana ky'obadde omunaaza njagala ofune olugero luzinge ng'enkata olugero luzinge ng'enkata oluteeke mu seppiki nga oba ogenda okugyamu eddagala eryo okumunaaza ositula enkata y'olugero n'ogituuza mu bbaafu deni n'olyoka onaaza omwana ng'atudde ku nkata y'olugero bw'oba musituddemu njagala ofune omubisi gw'enjuki ofune ne mavi ga mukulu omuyenge ng'alimu omubisi gw'enjuki omuyise mu buli nnyingo omuyise mu buli nnyingo bw'oti omwana agenda kutereera ng'omuvumbavumba nsigadde na Nnyonjo Ruth Dubai Becky we bali kutuweereza